Haleluya. Tukwaniriza nnyo era webale nnyo okubeera wamu ne Heaven True Gospel Mission. Naawe olw'ofuuse omuminsani kubanga osharinga ekigambo kino ne baneiba ne baganda bo bonna. Haleluya. Buli osharinga ekigambo kya Katonda manya ag'Omwoyo Mutukuvu naawe ofuuse omuminsani. Twagala okwengera mu maaso n'essomo lyaffe Christian marriage, obufumbo buli mu Katonda oba obufumbo okusinziira kwagala kwa Katonda. Olubereberye Katonda yennyini yateeka omusajja n'omukyala mu lusuku Adeni. Ekitegeeza nti yali agassa omwami n'omukyala okubeera mu lusuku. Haleluya. Era mu ssuula yokusatu ennyiriri 20 mu kitabo ekyo eky'olubereberye omusajja n'atuuma omukazi we erinnya Eve. Kitegeeza nti omusajja atuuma omukyala erinnya. Kubanga omukyala bwe lwalekayo kitaawe ne nnyina ne yeegatta n'omwami, amannya ge ge yali nago gakyuka n'abanga omwami amutuumye erinnya eppya. Haleluya. Era bw'atyo omusajja n'atuuma omukyala we erinnya nti Eva, ekyali kitegeeza nti omukazi we ow'obulamu bwe. Omusajja ne lwayekatira ne nnyina ne yeegatta n'omukyala, bafuuka omuntu omu. Era n'abeera mukazi we ow'obulamu bwe, omukyala abeera mukyala we ow'obulamu bwe. Haleluya. So si mukyala wa kiseera nti ate enkya ate twawukanye, kubanga ennaku zino divorce zisusse okubeera divorce. Kubanga eryo n'amawanga nga bakosa na contract. Omuntu bw'awasa omukyala we babeera contract oba ya myezi 2 myezi 3. But that is satanic. That is not the will of God. Okusikwe kwali okwagala kwa Katonda. Kubanga mu Bayibuli Adamu yatuma mukazi we erinnya Eve, eritegeeza nti omukazi ow'obulamu bwe. Amiina. Era Bayibuli egamba nti babeere bonna okutuusa okufa kwe kuli baawula aba mukazi wa bulamu bwe. Ebayibuli tekolagana kwawukana ate enkya. Omukyala bw'afumbirwa aba akoze endagaano neguli giwulira ng'oyatula mu maaso ga Katonda nti ojja kuba n'omwami we, oba omwami n'ayatula nti ajja kuba n'omukyala we okutuusa okufa. Endagaano eyo eggulu liba ligikonyeemu era eba etuuse mu maaso ga Katonda. Haleluya. Katonda atuukiriza endagaano eri abo abatambulira mu maaso ge naye mu mazima ne mu kwagala. Ebayibuli ewa buli omu omulimu gwe mu bufumbo. Bayibuli ewa omusajja obuvunaanyizibwa bwe nti omusajja ayagalenga mukyala we. Omukyala niwabanga ayagala 15,000 bamutwala kugenda mu saaluuni niwakwadde nga alina miliyoni wali eri, kwata ssente omuwe, kubanga kikakatikako gwe okwagala omukyala, okumwagala nga Kristo bwe yagala ekkanisa. N'omukyala naye alina emirimu gye gy'atuukiriza mu maka, obufumbo butambule mu nkola ey'obukatonda. Bayibuli egamba mu Befeso ssuula 5 ennyiriri 22 nti omukyala asabumiitingenga eri omwami we, omukyala olipootinga ew'omwami. Omukyala bw'oyoza essaati y'omwami, omwami n'aweereza Katonda oba oweereza Katonda. Naye ekyo bw'otakikola oba tomanyi Katonda, Bayibuli bw'etyo bw'egambye. Kubanga omukyala osabumiitinga eri omwami, omwami asabumiitinga eri Kristo, Kristo n'asabumiitinga eri Katonda. Bw'etyo ekkanisa bw'etambula etandikira mu maka. Ekkanisa eva mu maka mu ababiri era mwe mutandika ekyaki. Haleluya. Omwami ye musumba asooka eri omukyala. Amiina. Omukyala yenna atalina mwami abeera headless, abataliiko mutwe. Ebayibuli bw'etyo bw'egamba nti omusajja gwe mutwe gw'omukyala. Omukyala abeera mugonvu nnyo eri omwami. Omukyala ne gw'ofukamira omwami, omukyala ne teekerateekera omwami, omwami akoma bulungi nnyo. Omwami ajja kubanga agulumiza Katonda. Olwagulumiza Katonda naawe weetwala omukisa. Omukisa nomugabana na babiri kubanga naawe okoze ekyobukatonda. Omukyala yenna atasabumiitinga eri mwami we aba tamanyi Katonda mwattu. Newankwadde ng'oli mulokole nnyo, omanyi nnyo Katonda, naye katosabumiitinga eri mwami. Omwami tomutegeera kino ye mwami wo oba tomanyi Katonda. Ekigambo kya Katonda awo obanga twekitegeera. Haleluya. Katonda assa omukisa ogw'abantu ababiri era nga muli wamu naye nga muli bafumbo mu nkola y'obukatonda. Omukyala yenna tava waabwe nga tebamusasudde, awo aba akoze ekyayi kya Katonda. Sitaani aleeta okuwakanya Katonda. Omukyala yenna agumiikiriza n'atuuka mu kadde k'akalungi ne bamusasula. Omwana omuwala ali mu kkanisa gwe gwe ngamba olwaleero teekamu okugumiikiriza n'okusaba Katonda. Kubanga Zabuli etugambye, Zabuli 37 nti weetegereze era weekalirize oyo atuukiridde ow'amazima. Enkomero omuntu oyo gibeere emirembe myeri. Kiki ekitegeeza? Ojja kwagala omuwanvu, American height, ojja kwagala ine emmotoka, naye ng'enkomero yammwe teriyo mirembe. Gajjako amaziga, nakwefumitana ennaku nnyingi,
nakwejjusa nti nafumbirwa waaki kubanga tewasaba Katonda teweetegereza. Bagamba okwetegereza amaaso go gano ag'omubiri tegasobola, naye Mukama alina kuyamba n'akussaako omwoyo. Mukama yennyini n'akubikkulira oba n'akuyamba n'akussaako amaaso ag'omwoyo, osobola okulaba omwami atuukiridde ng'enkomerero ye gijja kuba mirembe. Katonda talaba ntandikwa yammwe, alaba nkomerero yammwe nga kino kijja kubeera mirembe. Omwami ayinza okuba nga essaawa zino ng'avuga bodaboda, ayinza okuba essaawa zino ng'asindika kigaali, naye Katonda ayagala nti singa okkiriza oyo ye Mukama gw'akolaze ajja kumufuula gwe ky'oyagala omwami w'abeere. Naye ajja kugula emmotoka, ajja kuba omusajja omulungi ennyo kubanga otuukiza Katonda kyeyagala. Buli lwokola okwagala kwa Katonda ne Katonda naye akola okwagalako. Haleluya! Tomala gagenda gaba waka. Omukyala n'ekitiibwa kyo, omwami alina okujja akwogereze era akusasule. Omukyala gwe batasasudde aba agenze yekka. Era ogwo omusango bagwogerako mu Bayibuli eri mu Ebbulaniya 13:4 nti abakabakaba n'abenzi oba ogenze mu bukabakaba nno mwattu. Kale sooka ndyoko ku Yakobo. Yakobo yakolera omukyala emyaka 14. Yasooka n'akola 7 ne bamuwaamu ataliye, naye era neeyongera mu maaso okola oli bwe yanyagala emyaka 10 kubanga yayagala nnyo omukyala w'oyo. Amiina. N'aguma n'akola emyaka 14. Omukyala bamukolerera, omukyala nga bamukoleredde aba omukyala wa muwendo nnyo, n'omusajja amwagala nnyo kubanga waliwo obugagga bwe, yateekamu obugagga bwe, yateekamu omuwendo. Obugagga bwe bubeera n'omwattu n'omutima gwo n'ogubeera. Haleluya! Omukyala asaba miitingi eri omusajja, naawe omusajja mukyala wo mwagale, amaka gabeere malungi nnyo, amaka amafumbo. Omwami takweka ATM n'omukyala takweka ATM ye. Omwami ATM ye ebeera wansi w'akameeza. Omukyala bw'ajagala ng'agijjawo ng'agenda ku akawunti ng'ajjayo ssente ng'atokosa bulungi nnyo ettooke. Kalina mukwano gwange ekinaabira kitasinga olumu ng'omwami oyo ng'afunye obuzibu mu kkubo n'aze omwami nga takyayogera pini namba, omukyala n'akola ki okujjayo ssente pini namba, omukyala abe ng'agimanyi. Haleluya! Singa abeerawo obuzibu omukyala asobola okujjayo ssente, naye kubanga mu maka sitaani yayawula bw'ati mu maka, buli omu ATM ye n'agikweka, buli omu obugagga bwe n'abukweka. Ate nga tuga nti mwafuuka omuntu omu, olano kakano mutakyali muntu omu, mwafuukamu babiri. Omwami akola kiki n'omukyala akola kiki. Obwo si bufumbo, Katonda taliimu. Obufumbo bwo Katonda mulina okuba nga mussa kimu. Omukyala ekyo kijjeyo kyanjulira omwami, n'omwami naye kikyakijjeyo akyanjulira omukyala. Haleluya! Mukama alyoka abeere makkati abasize omukisa gwe. Ngamba ogwo gwe yawa Yakobo, gwe yawa Isaaka ng'alina Rebbeeka, gwe yawa Ibulayimu ng'alina Saara. Haleluya! Mukama abampeere nnyo mukisa. Ate tusinkana omulundi omulala nga tweyongera okuyiga ku kigambo ky'obufumbo obuli mu Katonda, omukisa gwa Katonda. Mukama abankuumire. Amiina, amiina.